President Museveni, chata tubadde tukwegayirira. Oveyo tuyamba abaana bankuba cheyo tubonabona. Twegayiridde President Museveni tugezeza ku buli kimu. Obusente tubuwadde ne tukoye. Batukamudde tuweddemu. Tetufunye bwenkanya tusaba oveyo tuyambe. Mama Kadaga obanga owulira. Babulire abantu makolagana nabo bagadiru barashidi barashidi abudalo kuvomani bali lesende za mwe emali bajikute mutiyambe tufuna obwenkanya ku bintu byaffe kubanga tubona abonere yebweru mawanga abantu bali concerned muveyo kumunanga kwa bana abana lifestyle tugeza okubanga tutuza ku watu benja o tumeke sure nti tetukuba kujimia mujimia na mwe Wabula tugeza kono kususa obulambwa alaina obuzima. Obanda okukusa ensonga zaabwe. Omulenzi okwebuuza nti engo inalira abakyala. Emitera kunda abaana abo naye. Bana abakyala balina ensonga nyingi nnyo ezibaluma. Obutali bumativu bubayitiridde. Baogedde ebigambo bingi nnyo wano bavumiridde obuzi. Okubayisa obubi okuli mu ggwanga Uganda. Beevuma okubanga bazaalibwa Uganda. Batusalonga nti singa bazaalibwa nganzi yazaalibwa Sudan. Naye Kabla wengeli chiche chibasumbwa, nengeli mwendo kusoma vinga mwe songa zumbwa. Mbani nizi zaba nyabo, uja kusoke na kumikono kwa diyo chila vini. Kwa nizi zaba nyabo? Uli ota? Sili mbulonji. Kwa li mbulonji? Ama nyabo mbwani? Butavinji. Butavinji magi. Kwa nizi zaba lifestyle. Nyabo. Salamu ale. Okay. Kwa ni ama nyabo? Mbani nyabo. Wahida hayasi. Wahida hayasi. Wahida hayasi ofundewa? I'm going to go to the house. What do you want to do? Mwine songa ze mangambi. Ekisoka cha byonna mangambi mwine mali ya mwa. Yabula. Mali njagala ogobo soko kunyengera. What went wrong? Mwine mugenda okusubula. Mwine sente. Mwine kola. Mugenda kola. Kuba kye nkumwe sente. Kuba ya sente. Kati mali kye yabula eyo. Tuna ebintu byaffe. Bakama baffe batuweza ebintu. Nafe kenyini nekibule vitu yate, okusiri kila familizi za kute, baba, nawa, kade na kute. Mwema lukula, akasane kema mfunye mkatelika, na ukula vio kuse. Niba kama wena ukula? Niba kongeli za kute. Ucho. No siri kwa waka. Mbunila? Kati, bintu chi, hiwa gula, hiwa sindika, elani yari? Ewe tu nina sindika, na sindika tabu za wana. Nasili kibweza wana, mbitu ya mama wangi, mbukoza sakukare mbitu ya mbitu. Ok. Mbitu ya visindika ni? Visindika... Bili kuna mbani. 2018? Yes. Wasindika tabu mboye mbitu ya mbitu ya mbitu ya mbitu ya mbitu ya mbitu ya mbitu. Ok. Yes. Ache kubu, kuwa sindika tu? Kasi uke mbitu ya mbweza wana. Okay.
Kakati ni njagalo kukumani. Evitu ya mwabi siyika, biyatuka. Evitu ya kukumani. Okufabili kumi na mkago. Okufabili kumi na mkago. Evitu uka. Bili yuda wa. Yasika na mnyanja vi uka. Jee mili enda kawa kuweze ni. Ile habili kuliva kwa chogu ya ugele. Ile habili imbali. Omtufu wanga yagala kumanya. Habili naka wa kuweze ni. Aba felepili jiba sasundu wa msoro. Liva kuti. Echi. I'm going to go to the house. Ebi gani deyo? Kwa umepuli yake sinengo yeye. Aksendi na mitu ebi yetu gani? Sinti lo ba kare biyafunga mantuabi. Biyaba na band. Elo mti ya jamba ya jau lo mupenzi jau. Na juu za kontaina we maroko jira. Na kamba kontaina wange. Nda kula chip. Nda jisindi kamba kujumja bisha ngao. Kamba. Mumwe bintu nya musasula dana ka sente ne bwaga mate maze bulichimu era just kubira omuntu ali Uganda obenzi kubira andi ka sente namba omuntu ali Uganda bwetu kayo tuzakubira ti aha point nja wala utani kiro nnyonnyole mchala magi angambye tebyali byamwe mweka byali byabana banjawo mwali abana bameka abana sisobola kubuulira nti buno gwe muwendo omutuufu wasemba okutebereza nsobola otebereza abaana nga ebikumi bina mwali abaana nga ebikumi bina buli mwana nga alina emigugu 400 ani yabakuŋŋaanyamu emaali eyo omwami bamwita Abdallah omanyiko limu yani Abdallah Al-Sawan wagwanga kyo Uganda. Abdallah muna Uganda. Abe busoga. Aba beranga mama Rusi Mwarabu. Mama mweno busoga tatanga Mwarabu. Eh bali mulu saba ba banji nye busoga baitiri bunya bali mixed. Ye Abdallah Al-Sawan. Abdallah Al-Sawan yo mama nya mutya. Kale ngabwo manyi nteri tuberanga buli omoli ku mulimo gwo. Ne kuno ku internet oyisobola okwogera ngo ne munno. Okay. Nagamba ngamba mwogera njaga sindika bintu byange Uganda. Nagamba waliwo company wetu ekola ki? Etika ebintu Uganda. So nakuwa contact ne mwe contactinga n'obulira bakama abo nti abantu bwe bati bakola ki? Batambuza ebintu. Kati bakama abo boogera n'omuntu oyo then naba wa appointment. Nemumala nemusiba ebintu byamwe nemubitika bulungi mu motoka nemubivuga nemubitwalayo wa offices zaabwe. Abdallah Al-Sawan yoyo akolanga muntu alina ekitongole kyenyinza okugamba eringa kampani. Bagiyita batya? Gyakoleramu. Kampani yaabwe bagiyita Al-Jabbar. Wadi Ben Al-Jabbar. Bagiyita Wadi Ben Al-Jabbar. Wadi Ben Al-Jabbar. Ngani ajikulira Abdallah isi oye nyine oba Wadi Ben Al-Jabbar yes sir kati omalo connecting ane community mamalo connecting mwe kunganya abana ngabina wanu wetu watu sindike bintu mwana obera uwo mu bakago jose nzibira obera jokwera ku mulimu then boss wo nabivuga nakola chi nabitusa nabiwa Abdallah ku Al-Jabbar namukolera receipt najiwa okay. Nasa surayo sente mukamao. Abalala yavuganga nagenda mu bana benyine awaka wakolera. Yeke nyine nabipiki nga ne bamusasura na wayo receipt na akola chi. Oya nyine Abdallah yenyine. Aina ne munne bamuita Jejoma. Ne Jejoma na yaje bitu kubana na yenga bonna group erichi eliyemu ya Abdallah. Of course company banene. Aha. Bwo te bakole bitu bitu. Nengo mkulu ni Abdallah. Kati abantu bina kitegeeza mwalina ebintu bingi mwatika wano byatuka kontaina nga mmeka nzeze mmanyiko kontaina satu oli shuwa abaana bazitika yazitika zajja weziri weziri yes, wasemba okumanya nga ziri ludawa
Emu eri mu customs. Endala eri ku river court eboyogerere. Endala eri mbali. Bya kitegeeza kuba mmanye ebintu ebiriwayo bisomala ng'omwezi mukubo ekitende ennyo. Wembulize ekibuuzo. Tuli mu mwaka 2022 mwezi gwa musanvu. Ebintu gwa sirika 2016 ojjoja okubanga tobirina. Okusinziira ku kunoonyereza kwaffe. Abamu babimuwa 2016 ne konteyina ezo okusinziira ku investigator waffe yazisindika 2018 Desemba. Mwamu w'ebintu 2016 n'amaana b'emyaka ebiri. 2018 Desemba n'abitikka. N'abitikka ne 2019 mu January n'era n'abitikka yo konteyina emirezo. Briefly byayingira 2019. Byayingira 2019. Olu yabaga lwaki ali amaze ebbanga tabitika? Teyatuwa nsonga lwaki. Kati otuvuddewo kwakati obyamala ne bituuka. Bwe byatuuka wana ebintu. Lwaki temwafuna bintu byammwe? Twabeerangawo ebbanga ddene nga tumubuuza omusindikira message mwami Abdallah ebintu byange ng'enkati babifunanga biki. Tebintu ngenda biteekayo mu gwokusatu. Ogwokusatu n'otuuka n'omubuuza mwami Abdallah ebintu mu gwokuna ne tujja nga tujja bwe kiti. Okutuusa we twagenda nga twekontaktinga abaana oli n'akugamba yakolayo WhatsApp group okuli abaana bwe bati ne bwe bati nabo nga bakolaki abaclaiming ebintu ebyo. Then omwana n'akuwa ka link n'oyingira WhatsApp group yali yakola WhatsApp group. Ne tuyingira WhatsApp group n'atandika ebintu nalwawo bisindika esente banzi babwe ebintu ntubwebiti bwebiti. Ebintu abitikka mutu ukano nga baganyo bibawa. Abagamba nti sente bazibba. Kalungi awo buuza. Nyinza nyinza okwa sibisisubula bintu bwebyo. Ebintu mali mubitikka mwamusasula? Twamusasula full payments. Gwenga gwe watika kilo mmeka z'ojjukira? Nze natika kilo 75 kilograms. 75. Wasasula sente mmeka? Nasasula 85 reals. Jemtoa chenda mweta nejia wano. Jemtoa chenda nga wakwete ebintu kilo nsanvu mmeka? Nsanvu mutano. Ndo bisasula ebintu kinana mmeka? Mwetano. Amanyi ku bintu bya shipping ajja kutubalira muko. Mutolo kinana mwetano. Ng'otika ebintu bya kilo nsanvu. Obusubuzi kweri bwa China value. Abasubuzi bajja tubuusa muka. Wane omusubuzi amanyi ajja tubuuliramu. Okutika ebintu bya kilo nsanvu mutano. Weetaaga ebintu kinana mwetano kweri. Obusubuzi bwa bukyalimu vali awo. Awo tujja vaawo tutegedde. Ng'owasasula kilo nsanvu. Wasasula mbilo kinana mwetano. Ng'otika ebintu kilo nsanvu mmeka? Mutano. Kinana mwetano zazi genda kukola kinaki? Waliko handling fee. Nekubeerako emisolo gya revenue. Nakawa. Nganze wano. Omuntu wange alina ku receivinga busingi. Gwayosere kinana mwetano. Nga mama oba senga oba ina gw'otaddewo. Nga alina ku receivinga. Bajjamu okubira bukubizi simu jangu wano nona ebintu bya magi. Kyekyo. Yes. Yep. Wahida. Onangambi yasasula emitwalo nsanvu kinana mwetano. Ku bintu bya kilo nsanvu mmeka? Mutano. Naye nga mwali ng'abaana nga bina. Ne mwina kontena nga ssatu. Gwebyo byali byere byenkana. Kuyanga okusinziira sente ze yanzijako yanzijako. Nyongera ku ddoboozi. Okusinziira ebintu byange bye yanzijako weewaawo teyapima gundi kubanga nze byange yajja n'abikima ewaka wennyini we mbeera. Yabikima katundu ki walobeera? Nali mbeera Muscat. Muscat. Baitawo Muscat Muscat. Muscat. Ekyo nakyekiri? Mwomani? Namukubira kubiza essimu najja ebyange yajja n'abikima ewaka. Abdallah mwennyini? Abdallah mwennyini. N'abikima naye n'angamba nti notaze na kilo yakola ki? Yakupima. Yakupima. N'agamba nti najja kugenda abituuse eri alyoke abipime. Naye okusinze bwe yabiraba. Mwapimisa amaaso awo? N'agamba nti nomuwe lyalo 9. Kitegeeza ebyo byali bizita okusinga ku byono? Awo namugeza emitwalo 9 za Uganda. Ono yawaye mpiro 9.5 ku kilo 7.5. Kitegeeza gwe wali omusinga ku kilo nga 10. N'owaye mpiro 9. Namuwa 9. Uganda wange. Ndoza zezile mbizinesi yoku shipinga nange. Sente nga bafumiza. 9 ate olwatuuka eno
nakubira oyo muganda oyo Rashid ng'ebintu bituuse nagamba nti nno ali e Uganda ng'alina ebintu bye mu container agende ku livakootibwa e Namanve. Ugende Namanve nagamba agendayo n'emitwalo 14. Ng'owaddeyo 9? Nga mpaddeyo 9. Oyongere 14. Oleeta bintu bya kilo 8. Nagamba nti nno mpe Rashid emitwalo 14. Mbu bali kwegamba bali baguddewo container. Nga baguddewo ebintu mbu bachekinga ebyamasanyalaze ba bice ebyo. 14 zaali zaaki? Yangamba nti omuwe bajja kuderivering ebintu byange nze kennyini kati nga bwe ndi eno. Bajja kubintuusiza kubanga akadde ako nali mbaali nga njagala bigende embaali. Kati owaayo 14. Nekwata egyo emitwalo 14 n'enjiwa Rashid. Wajiwa Rashid. Rashid yakola nga? Yali agent we weno ya receiving ebintu. Kuwa Abdallah. Kuwa Abdallah. Rashid nga receiving emaali. Enyere okwete walimanya? Yani? Kasule Rashid. Mwami Kasule Rashid yali receiving ebintu bya. Yali agent wali. Kula Abdallah. Yali importer. Importer. Kati wayo 14 najo? Mpayo 14 Rashid nangamba nti it's fine ebintu kubamalize ebintu ojja bifuna ku lwokuna. Ogwa mwezi gwali gwa mukaaga. Tuli mwaka ki? 2019. Last year. Mugwa mukaaga mwaka mulamba gwezi. Nagamba nti ebintu byatuka mu gwokuna naye nagamba gwali gwakuna nagamba nti ebintu mugenda bifuna kasitamaliriza mpamo ukyemu ebintu ngenda kutandika okukola ki okuderivalinga mu baana ababyetaaga tugamba it's fine netulinda netukuba amasimu nga takwata netukuba amasimu nga agamba ngenda kuderivalinga ebintu musooke mumpeemu akadde paka nalwalero okuva olwo olinda bintu okuva olwo ninda bintu naye nga biri awo nga biri awo nabirabako watu ona ngambi alaba ku bintu ebyo Rashid mpuliddemu erinya Rashid. Can you tell me some of the people okuva kwa Abdallah okutuka ku Rashid baani abali awo nalwaki emmaali eziranga tanyide mu kuba awaawaawo ebweru Oman. Yes. Tino mwami bamwita Abdallah. Oyo yatujjako ebintu. Ye Abdallah yabyajjako. Oyo mutegedde. Ne wabeerawo n'omulala bamuyita Jojoma. Jojoma yakola ngani? Eyo yonna famire ya Abdallah. Timu, aha. Nayo yajjako abaana ebintu. Yes. Kati mu kusindika ebintu ebyo, Abdallah tasindika ebintu. Aha. Yabisindisa omuntu mulala mu Tanzania. Ye yalinga exporter. Yes. Abdallah yabibajjako. Bwatuko bisindika. Yabikwasa teyali mu mumanya yabisindika yani yabisindika Saidiani mu Tanzania Muhammad Rahim Muhammad Rahim best in Oman naye nga nzaba ye Tanzania yakolanga ye ya exporter oli yabajjake mali najua Muhammad Rahim yes sir oyo yabitika ku meli yes sir best in your mind nga mu Tanzania. Mu Tanzania. Muhammad Rahim atike mali. Abdallah mchifana ndani kuvamu. Abdallah ye talina wali. Mu receipt zana la bika. Talina wali. Receipt jo soko funa. Ya Ahmed yoyo msajja. Receipt je nina wa Deep Ben Al Jabbar. Ye company. Ye company. Ya Rash ya Ahu eyori Abdallah. Company ya Abdallah. Kati exporter yono. Yono mu Tanzania. Yes. But a Uganda one, the person who is responsible for the consignment, the deal, consignee. Abdallah afuna ebintu. Alikuwa so Mtanzania. Yes, sir. Omtanzania wabituse no consignee. Yani. Mwami Gadil. Mwami Gadil yo wawo. Gadil Jafar. Omwami yo yali mbali. Ali mbali. Businessman, best in mbali. Yo muli mkukula chi mbali. Ye, kale ya inati ni number mu revenue. Mali mwaino kujita. Mwaino kujita. Yes. Gadil yetini namba emali mweri eha yekonsaini wewe tu ya abili sivingano era ya abili na kati Gadil amalo bitu swani Uganda aha abikuwa sani kasule ya Rashid yalinga to get import over kati Rashid wakuna nga tuvudde kwa Abdallah nitusanga mu Tanzania yabileta na abikwasa konsaini na omukulu oyo Gadil owembalo omusobozi Gadil nabikwasa Rashid. Rashid. Bebantu bana. Tuinaona owokutano clearing agent makoa. My friend. Nga mwina abantu bangi. Bebantu batano. Abantu batano bonna. Baba baina sibaba banja. Baffe.
munga amaza so sente ne bizimala yo twachi te mulina mali ya mwa mukujira bwetu yingira WhatsApp group eyo nganze bwenjitegera mwanangu ngamba ko wahida wahida wanwali mu WhatsApp group yes ngamba ko Catherine wanwali mu WhatsApp group ye bintu byafe tubuza Abdallah Abdallah rushed to fundamental since 2016 kati 2019 rushed to fundamental banyi naze ebintu nabisindika byatuke iga jengye nakawa okay nti jengye nakawa rushed to funa emisoro sasa sura misoro soko linde teza sura misoro aumbulideo sasa sura misoro bamanje omusoro kyemva mulabe ebintu sikola ki tebinatuka Ntiruachi tewasasura kusoro ati nga tuwakusasura sente zona. Nafunamu obuzibu zibu bichi bichi na hatu nyonyola mwao. Abana neba yomba yomba mu neba kola bati. Neba kakara. Konze bandango kuyomba tekugenda kola chi. Kugasa. Solo vinga chimu. Abdala chicho ya gara tukole. Abdala na hata andika. Banyi naze mbadensa wakudiyomua mpeye mituwalu kumi. Oba kumi na etaro according to the kilograms zoni na mchimu kago. Netugamba fayo. Kati Abdallah oyo nakwata omwami Gadil Jafar Kosaini nakwata omwana omulala bamuita Sauda Ritani Uganda nakwata omwana omulala erinya si jukira okay ne bagula wa account embale joint account mu banka ki naba kwesa DTB ne bagula wa account ngayachi tutandika okusonda sente eze 10, 10, 15 jya tugambye ku account eri kusasula omusolo gwatasasula ye gwali gwa meka omusolo ogwo gwagenda okufuluma ngeje kufulumya mu dollars oba zaali meka naye by then twagenda ogwenda oguza muzawa neza kwetegera zaali 15 million 15 15.8 ego tiyasasula ngati yazisasula mwendo ziwayo tulina okuziwayo ku container eriyo neyo kubiri Neyo kubi waliyo neyo kusatu. Kakati. Wetu bada wenye yoko mie ongamba. Ndi mwasa sula misolo milo ni kuminaweka. Kuminatana. Aonte get deo tugena. Aha, tuba deo tuchari kwa akaunti. Uteka sente kwa akaunti. Abana wane bagamba tetubi kwa mwundi kwa kumika. Kwa kubili. Ze sigena teka sente kwa akaunti. Tugenda tumira mu account ye nafune tugamba mu tugenda siteka sente kuchi ku account leka tufuna omuntu gwe twesiga Uganda agenda atulabira ebintu mu kusoko mwafu nani omwami bamwita Rubega Williams nakola ngani muno tewali just omuntu nainga mwami mwesigwa etumuteka una following ebintu ebyo okay agenda tukayonga ebintu babimulaga waje ebiri nga buli kimu natukubira ebifananyi mu customs Never to send the Kirifan and Yavana, never turned the cocoa back where young baby, young baby, and it took down to Damuama. They took them back to Zakoch, Kusasuram Solo, to Busasu Delta. In fact, by then, even to be a little bit at the auction listing, auctioning, or put only one. Baba began a college. What began a big love? Which you are, Casa, you can auction. To what would you observe? Kakati, never to Gamba, consisting of our system. Baina agent nga yali ebintu ebyo abigobyeko mu kusasula emisolo then ono n'atasasula musolo agent eyo ne kampuni ye ne bagijjako okulwawo obutasasula ono Abdallah obutasasula musolo yafiza n'agent omulimu kibinyo tuddamu twegayirira agent addemu atukolereko kitegeera kakati agent n'addamu nabanga atukolerako ku ki ku bintu byaffe n'atugamba otuza mu system tulina okuwaayo emitwalo 20 muwade munazosonde 15 naitwa asookera kwa 2 n'abiri ne musoka mugabaayo niwabazaayo kasulo ono bwe yamitinga Williams Rashid Rashid bwe yamitinga Williams yamugamba mulina okusooka okuleeta emitwalo 20 simanyi mpeeyo ani enguzi biki biki bwe byali mune enguzi nje nzija nga tusonde mitwalo egya 20 nga tujiwa omwana ono bamuyita Sauda eyagenda okugula wa account nani ne Gadil Sauda teyatuuka ku revenue oba sente nga Rashidi amukubira sentences zinsindikire mbikoleko ezo nga bazirira awo Rashidi nga nazaziri aga 2 nga tuddayo buto okusonda sente Kati mu kusonda sente ezo ne tukola bwe omwami oyo gundi ono Williams gwe twateeka ya tutambulira eha buli lunaku n'abayambeko atuyambeko ebintu gye bintu byonna tubirabi abaana bagamba fe tetubbibwa gwakubiri
nga twerondamu abaana abamu abasobola okusonda ssente ezo miliyoni 15.8 tukole ki mukiryalinga omusolo tuddewo omwami abdala tumugamba twagala twewole looni e uganda anti ogambye omusolo gwokka within 1 week ebintu bijja kuba out twagala twewole looni e uganda tukiryalinga eki ebintu nga abdala agamba ye bannyinaze mwebale mukole eki mwewole nga tumugamba omusingo mpapula za konteina tuwe empapula za konteina tuweyo omusingo omuntu ajja kuwa ssente nga manyi musinze eki konteina za yagana abdala yagana okuwa empapula kwa transaction yagana ngola gamba ki tewali talina nsonga gyatuona ye aganye tuwe empapula tuzisinge mba money render batuwe ssente tukiryalinga eki kati what was next ekyaddako nga tweronda mutwali twagala nnyo of course ebintu byaffe tubyagala bingi ng'agamba bannange bannaye omumanyi kye tuba tukola twekuŋŋaanyeemu akasente twewole ffenga ku lwaffe twewole ssente tusasule omusolo omwami oyo gwe njogerako olubega williams ng'atwewoleza miliyoni nnya kitundu yayimirira ku lwame neyewola nga nina kimanyi tajjafu olw'abaana naye ng'amanyi nti anti twateesa abaana nti bwe tujjayo ebintu bino then bana abalala batasasudde bajaleeta emitwalo 10 nga bwe twakiriza omusajja omusajja naffe abeewoze sente zaffe zituddire omusajja yeewola ku maali yammwe abayambo bagira emaali atuyamba olw'amaziga gawulira ku gulu yabaana nga twewola ssente nga n'abalala abataddeko abiri ataddeko ameka nga tuweza miliyoni ezo 15.8 ne abdala yatuteerako I think yateekako miliyoni emu n'ekitundu awo ngatoopinga ku sente ngatoopingako kuba twamusaba ateeko miliyoni nga 6 oba 7 n'agaana olw'obwagazi bwe twalina netukikola kati njagala kumanya muzifunye busasulani kisasula revenue mwagenda ku URA yes omwami n'ateeka mu gundi mu account ya gadiru kwe tusasulira era twasasulanga bagadiru jafari Gadiri owembaale omugagga owembaale netusasula naye nga tulina clearing agent oyo takolera bwereere mwamuwanga mekamekaawo clearing agent oyo yatusabanga sente of course nga tetuziina alaba abaana bankuba kyeyo tebalina sente fe netumwegayira netumugamba Mr. Makowa tuyambe tuli baana ensobi yava mabega tuyambe tumalirize once these containers wezinabanga zili out tujja kuba tukuddizaaki sente ezo kuba bangi ababeera tebasasudde bwe banaatuwaayo 10 tujja kusasula tukyeyamife ngaki ng'abaana ng'aguma ng'akola ng'omweso kamwe15 natuwaayo miliyoni 15.8 nga tusasula omusolo gwa revenue ekintu kiba mu sisitimu waliwo nsono w'omukyala omanyi ebanaye singa bwekunyonyola mu revenue ng'agamba omwami lubega tuwaayo emitwalo 30 bino ebya storage biki tubijjewo babibayiseeko yabaga mu nyiga ekyasatu babakuba enjawulo ya storage eyo mugibuuke ono lubega akwata emitwalo 30 aganyigawo ebintu biyitemu amaloga muwanga bwe bamugambye ekintu kiba mu system nga bamugamba tuwagala storage omugazi maze omuwasatu mu URA kati ate babagamba tutyababanja wammeka olwo omukyala abakubye 3 ga mwagalidde muwaddeyo akamu 3 akalala mwaka waayo twakawaayo tumaliriza tumanyi tutwala ebintu nga batugamba UNBS ebanja Bureau of Standards yebanja mmeka yali ebanja 1.9 ebyo mba manyi abdala yabisasula dda tewali kyeyasasula ngaate mwamuwadda ssente ezo nazo nga tuzisasula tuleeta emmotoka abaana batwale ebintu nga batugamba liva kooti bweyogerere muwaddeyo eza UNBS kamumeka kamukyenda mwaka waayo yo nebata muleeta emaali okugikimayo nga empapula zijja nga bijja ku system ngeri gundi bweyogerere terese emaali nti ebanja kiyo ebanja damurage wa container yakolanga aniyo damurage sikola mu revenue naye kati nike mani ndowooza we batuusa container ezo ebintu byalwamu mu kimu container until when we babijjamu ne babiyata mu customs owali bakota bakuba penalty abanja damurage wa mega nsuubira zaali miliyoni nnyo okuzibala tumuwadde 15 mukubiwaddeyo babakubya 3 muwaddeyo akamu 8 sinaka mu 9 kati miliyoni mekendala
ngaza kujao container mukyale kwe mujye mutobana yo yetu tobana yo tuli bana milioni nya wala iba kota zagalo ba wa container azagala mumugama mutya era tutukayo makoo na tukayo yegailira makoo abwe yegailira nga agamba nsaba abana abano mubayambe mubawe container ne soka bafune munga akasente mukusasula container yo bajja bamalayo bajja bamalayo tuwe yo milioni 2 wali va kota kiriza akiriza mwawa yo mekao bawayo milioni 1 ne kitundu nayo mujwa wali va kota kati aha mujimaliza container fuluma container tia fuluma egani tia awani omulala abanja kwa kati abanja mpulira banji container wa tutwale moto katufurumye nga batugamba ship yatambuza ebintu okuva mu mbasa okubiyingiza Uganda tebaba sasula ship ate yali ani oyo omulala iyo company itambuza ebintu cheka yewe tebagisasula yu yali banja mmeka buli container bili zali milioni 13 buli container bili container bili batu bali angazili milioni 13 n'ekitundu awo ezo nga shipping ze yagala okutambuza container okujija e Mombasa okuyingira Uganda wanoke Mombasa okuyingira Uganda yeah. Mwali mwina mugorodi mwali mwina muji bo mwali mwina mbya kulwani sina chenja ko Mombasa wewe tuyo ndo bibise samu container okuve Mombasa okuyingira Kampala 40 feet katugambe je mwina yes sir yamiyo limukago kujitambuza bwe batugamba my god mureka mwina mugorodi nga tonamba Mwaina mungu weza mwena bitoi. Yee. Bimbukuno sotu mkade kumina usatu. Bitoi hivi habana. My friend. Awewe vitabu kila. Omwana inane yechawa. Fena netuwechawa. Juu kila tulikuloni. Sente tuwaze wala Uganda. Baba anja. Fetuino basa sula. Mwami rubego yondawa katalimu spotlight. Ya sigalawa. Omusaji ya bayi mdia. Yatabuka. Rebecca William. Katinganze yali amulonze nga muntu yatambula ne milioni za fezo emyezi eki nakoba ku bintu ebi. Ngatali akoya. Nengo lunaku lwa Sunday lwatagenda ku revenue. Bambi. Ye yasigala wa munonya musako kati. Kuba ino kubanga samo obudde. Tubuza Abdalla ship ali ludda wa. Abdalla otachanyega. Asirize. Agamba nze ebintu njya bikola ko naye ngeri gye tumumanya okuva emabega atugamba ebintu njya bikola ko tabika nti luwe ne twavayo ne twekolera ku ki ebintu awo ne tutandika okunoonya obuyambi nga wayise wiki says mwakunoonyeza ngambani twatandika natandikira ku embassy ya Riyadh mu Saudi Arabia ne mbasindikira message twagala mutuyambe ebintu bwe bitine bwe bitine aha tuli bana bankuba kyeyo twetaaga obuyambi mu referring e Uganda mu government awantu wonna wasobola okuyambibwa batuyambe tufune ebintu byaffe basoka ne banzira mu Riyadh embassy nti tebalina wonna we basobola tuli referring embassy ya Riyadh ya Uganda tesobola kubali referring awantu wonna mu Uganda wano tewali wesobola tuli referring government ekitegeezo embassy teba yaffe Mwesubira. Kubanga embassy ebanzi kiba kubanga government. Bas, ochogedde bulungi ba government endala mu government. Era wena dukira yo nasubira njafuna obuyambi immediately. Kikale mugendeke wagundi. Oba mugendeke ku Ministry of Internal Affairs bonga ba tuli faring. Embassy ya gamba kimuti ki? Tema ina baso ba tuli faring e Uganda. Kishini tuchivako. Ne ngenda ku migrant workers voice. Yekola ngani? It's a non-government organization. Nabo bayambako kubana bankuba kyeyo ebatewebatyo. Einako yatuukayo. Omukulu waayo bamuyita Mwami Abdallah emutuukirira. Era naye Abdallah mwali mu mboozi sitiyo omulala. Eyo omulala. Muwa story yaffe. Ngagamboke tusobola bayamba ne musoke mujesabinge emitwalo 5 buli ki. Aba buli muntu. Buli mwana. Jukira abaana bali becha wadde tebakyagaana kwogera wadde kusirinje. Buli member ine mali. I know kuwa echezike. Mtuwale tano. Kwa tukole ile kwenye songa za pe throughout. Kwa tufunye vintu marikuzi. Mwazi wayo. Matenga tuzina. Habana wako anuziwa. Habana wako. Tue sonda. Ne tue sonda. Ezo sente sebo tue sonda. Ata sete zaba kuwa chonzi. Mani ziba antono. Aja ina milioni ya avidi mwiki sato nga tuwali. Ne tue sonda. Oyo netumu vako netukolachi. Ne muda kuchira. Netumu ta. So nakubila kwa nomwa miruta mavuzi. Ono emupiwe nakaseke ngabera ku radio era nawe namukubira yali mu NPS nangamba ha ensonga za mwezo mwana wange ndi busy ensonga za mwezo mukyala kadaga lutama kuzabiduka mwa bakwasa kadaga mugende aha mugende wa speaker kadaga ensonga ya judge maliriza nengamba ntuse ntya ku mukyala kadaga wali ku parliament si wa nengera ku Facebook
ngononya mchala kadaga nedda nempandi kirako ku mchala beti namboze ningenda ko ne ku WhatsApp ne sindika yo message safu na buyambi na sindikirako ku ministry of foreign affairs ndo ayawa nikira ku Facebook era ningenda yo mu Uganda wangola bate bakwata sibo ku Facebook Nebaga safu na buyambi kati itina association of Uganda is in Oman yes yeriwe Mujukira umani tetuina embassy, na ya association ni yeyo. Iwa connectinga na embassy. Netuina ambako, umwana afunye obuzivu, esovulo kuyambako mwango, umwana yonu utafunachi. Basa uvulo kutambula, minister of labor, bichi, kubaba angabako lachi, bayambako bana. Katirumu, nani nabi ngumwana postinze overseas workers voice. Ngamba, let me contact with these people. Okay. Immediately, nebampa attention yawe, nebankulako. Awo ne batandika okuinvestigate nga ku musango gwaffe tujja tufuna obuyambi akatonotono. Baba gamba buyambi kyawo nga mazo nnoonyereza. Kati overseas workers voice bwe yatandika, nenzijako interview ngera gwe bw'okola ki? Bwe njifunye. Bw'oli mu kujinzijako. Namala okumanya ekintu kyonna nga bwe kikoze ki? Ya contacting omwami Gadil. N'amuwasaidie. Nanyini container? Investigator. Investigating omwami Gadil na investigating Kasule Rashidi na investigating Williams Rubega baada bakolera ko na investigating Makoa Ponda agent na agenda Oman investigator avayo ne gundi answer chiao in general yavayo ne answer ngo ekintu chiri complicated chiri mu miwatu aminji nyo ngo ekintu chafe chiri complicated nga chetaga mu government okuyamba banku olufunda bwo budde Aho tegeddewo emmaali eraalidde ku kiki? Eraalidde ye nakawo. Mwagala mmaali kyekikulu kati. Twagala mmaali. Omulanga okubira ani asooka? Kuba kati tugenda kubanja. Ani? Ani? President waffe wa Uganda. Bamuyita Museveni Yoweri Kaguta. President Yoweri Kaguta Museveni. Kubanga tugezezaako tulemereddwa. Mubulira amazima nti emmaali yammwe mwine emmaali kontena ssatu. Ababbi baazibba. Tulemereddwa. Obulyako obuli makati yao. Sente tuwaddeyo tusonze bonna batukamunde tuwulide tuweddemu. Ate nga bakyatusaba endaka kye tuba tuddukira eri gavumenti yaffe ebeeko ne kyetukolera etuyambe. Mwina kontena zirimu ebintu by'abaana biri. Bintu by'abaana byakozesa ngoye ezenkadde. Mwabikolerera biremedde mu URA. Obulyako bususse. Bususse. President Mugambe. President Museveni. Chata tubadde tukwegayirira. Oveyo tuyamba abaana bankuba kyeyo tubonabona. Twegayiridde President Museveni tugezezaako buli kimu. Obusente tubuwadde ne tukoye. Batukamudde tuweddemu. Tetufunye bwenkanya tusaba oveyo tuyambe. Maama Kadaga oba ng'owulira. Babulire abantu mwakolagana nabo bagadiru barashidi abudalo okuva omaani balire sente zammwe emmaali bagikutte mutuyambe tufune obwenkanya ku bintu byaffe kubanga tubonabonera eyebweru mu mawanga abantu abali konsanti muveyo ku munanga gw'abaana abaana bino ebintu abaana babibonaabonera ensonga zino zibamu okufa mpulira erinnya Gadil konsayini Ine investigator ya kujambuli. Mpuli deli nya Rashidi. Mpuli deli nya Abdalla. Kambu zemu. Eni mali ni mwema nyagawa Gadil na wala. Mwemula bikira amu mali eno. Yamwe che mkakasa. Mali yafu. Yamwe. Na ite tu. That's why Twitter President Museveni. Twitter Omuchala Kadaga. Twitter Minister of Foreign Affairs. Buli ali concerned. Tuliwa nkuba che. Tuliwa hasola. Tuwabo na abo no mani. Na yo abantubalu kechintu chawe. Nebachi wala. Ani gwosinga okuteekako olukongoolo yabbisa emmaali yammwe? Abdallah, tusaba oba basobola gavumenti. Eno n'omwami oyo Abdalla ali omaani. Emukomyewo wano ku butaka. Kuba ekintu kyabwe baakiruka. Kontena ssatu. Nze mbanye, tumanyiko fena ssatu zokka. N'abaana ebikumi ebina bye nkugamba. Batono. Batono.
atena kati bakyasoloza ebintu muki mubaana kyetuva tukowola government muveeyo mutuyambe president Museveni taata fe tuli baana bankuba kyeyo tuli banaku tubeera omaani ne tubonaabona ne tukuba ne tukola buli kimu tetulaba lwaki abantu bano batubba babayitayo nabo baveeyo babanone babaleete wano ku butaka oyogera kuli nyagadiru wano bonna babaleete wano lwaki tukotwiswa ngate ne mu konteyina mulimu ne ku bintu bya gadiru naye batulekere emisolo tugisasudde buli kimuli kimu tebafaayo naye nga webali ate emmaali bagiremedde emmaali bagiremedde emmaali emaze emyaka ena teyingiranga mu mikono gyammwe ebintu byebasuubulira omwezi ogumu n'ekitundu kuba omulanga ku lwa banno nze ndi magiguta bingi ku lwa bannange abali wano e Uganda abaakomawo n'abaliyo abali e Oman abali e Dubai abali ludda wakuba tuli mu nsi kati ez'enjawulo tusaba government ye Uganda muveeyo mutuyambe embassies muveeyo mutuyambe omukyala kadaaga maama parliament ye Uganda tubasaba minister of foreign affairs tubakoowoola muveeyo mulabe obulyako obuli mu Uganda enguze eri mu Uganda anti corruption muveeyo eyo omukyala nakalemanduza yakitwala maama tukukoowoola ow'ekitiibwa muveeyo mulabe ekiri ku revenue enguze eri ku revenue emisolo gye batusaba gyali wathi mu bintu bye tuyina kuwaze mpeddemu n'amaani containers tukete okuva e Mombasa okujja wano nga ya milioni 13 baada ya government tubasaba ngenda kufuna investigator waba n'abaana gwe mbademukulagana naye atubudde ku nsonga zino gye zikoze ki nebo yali concerned muveeyo egonga mwenda kulibba mwenda litusaba nange mutusaasireko bali abaana bato omunaku e Uganda yabonaabona kituufu omunaku Uganda yabonaabona abanene container ziyitawo buyisi container z'abaana ssatu zebatugambyeku wano ziremedde wazirabyeko kakasa gye ziri n'ebintu tubirabako mu customs gyebiri ku Liverpool ebintu gyebiri twabirabako mwabiraba yes sir kati ebintu my friend government biri ku butaka ebiremedde abantu balemedde bwe ebintu byabwe katufuna investigator abanje ebintu okuva 2014 tebifunanga tebabifunanga sibo mwe kitegeza baliwo sifefeka abana banji bali eyo bakaba walwa abatamanyikidwa naye nga tubebereddewo ne bannange no state tanka 2014 paka olwali era abantu bafunanga ebintu byabo chokanga ajja nakujjako sente nakujjako n'ebintu okay nakugamba nti ebintu otuke Uganda toteekamu sente ndala buli kimu nzagenda okimaliriza gowandi ako just ebintu enamba ey'omuntu owe Uganda bwetuuse ayo ebintu bamukubire aja receiving ebintu abaana bano bali wano they are very vulnerable tebakyalina busobozi they can't even stand for their selves nsababu sabi gavumenti eno tugenda mu kulonda bannange lwaki abantu babonaabona otuuka ku eno point omuntu abaana nemmaali ng'emaze ku URM yake emeka emeka nga clearance eno abasasula dda mpulira amanya gadiru mpulira amanya abdallah abana from Oman bana abantu bali very vulnerable tebalina kye balina ku nsi eno for real yena ali concern mapalanda banyingi nnyo wano ngenda kufuna n'omukugu omulala investigator yes, atubulire mu kusonga zino tulabe nti gavumenti eva eyambi bana abaana